kale bano ne bagenda mu bibuuzo ensi erindiridde ani yasemba ani yagezaako okusingako ku munne kubanga mwali mutukakasa nti ekigenda okubeera ku kitabaawo kika ku pepa wali waakumeka Sebuganda nze nesebu tunasemba wali tate nasemba siwulidde wajisema Ready for wasemba nasemba oluganda lolo waliweka kasa obulungi lwali lutyawo generaliyo Oh, get up, what's in the prefect? That's monitor. Oh, get up, class monitor. I think. Then the question, Bonga. The summary, no, you could have Kulani. Get up, question, Bowie. The younger, the poor. That's Chifo Chich, you're going up. What prefect? Auntie Chifo Chi. Eddie Boy. Eddie Boy. Several to Sabi, the Waka Law, resume Eddie Boy. Avant to the To gain a mass of paper, I use it to put it on it. To save it, to gain it. I want to vote me. Yes, sir. I want to. Okay. So, ma'am, while you come here, walk. Era tamweno okubeba atandikawo bakulu otya nabasindikayo kale mama yo Yona gwe natumayo najjayoko nga tamute nabakugwako eri naye kweno engeri gye twali twogedde nawe nunga ogenda kujjayo nenga kandinde tugenderewo ddala lumu tubanyonyole naye okubeba atandika gundi we yatandika tebabagobanga tebabagoba okay Nansaba kusaba namba ya simu n'engimu oba bakubirako. Abadde tebakubirangako. Baali bajinsabye. Abadde tebakubirangako naye. Abatulaba waliwo mwami bambi yasuubiza okusomesa abaami bano. Naye njogereziganya naye. Fish nayogereziganyizaako naye. Nga kaseete ajja kateekayo wiiki ejja. Katwesabire bitambule bulungi alemefuna bizibu. Wakatuusa. Kugambe nti bayonda bayogeyoge tulaba ate bitamu eddako so ekyo we kiri wano we basomera abakulu bano era bwe tugenda okubalabako nange nyongere okubalabako mu ngeri emu benda yesi be bana abatambula bagenda mulaki kale tugenda sooka tubasibuli wani sooka tugende tulabe ekiddako Kali, oli ku mukutu gwa Uganda byogere naje sinzira okuba atwenga otulaba webanywe balige ddala kubiza subscribing, sharing, commenting nga saako n'okumisa omukutu gwa Uganda byogere tuli ku somo baliyita Jebbi katende eno wetusinzidde okuba atenga tukutuukako Sseruganda twakoma okuba ate atukuwulizaako wano gwali mwezi guwedde myezi nga taamu ewedde kale tukipale mu taamu ewedde nga tulina abasajja bafe wano ono bamuyita Steven ono Yona ono ye Steven be tuli nabo wano twabasanga emyezi nga era ndowooza mu ttaamu eyo nga tubasanga saidi za wali eri webaasala omuti gwa Nakayima ogwa Nabukaluya opposite awo story yaffe we yatandikira nga tugenze okulaba ku abo abasajja abaasala omuti gwa Nabukalu Mutwamalo kugusala nendaba opposite nga bana abakulu bali bakuba bloka nga bali ababiri wano nga waliwo n'omulenzi omulala omukulukulu eyali agezaako kwate ng'ali waggulu ne batunyumiza story yaabwe nga bwe yali lwaki bazikuba n'ekirooto kyabwe kiri ku ki nti baagala kudda ku ssomero era ngendo bagwako ng'ebulayo wiiki bbiri taamu eyosobola okubaate ng'eggwako waliwo abulayo wiiki emu n'ennaku ssatu mwasoma wiiki emu n'ennaku ssatu Kiyinza okuba kituufu ffe twatugamba nti wabulayo wiiki bbiri zaali wiiki emu n'ennaku ssatu endala ne mukola ebibuuzo twali tubasuubiramu ekintu ekyosooka first of all okwekkiririzaamu nti bali ku ssomero kyekyali ekiruubirwa kyaffe lwaki twabazayo ng'ebulayo ennaku ntono nnyo bayingire ku ssomero era olunaku olwo twabaleka nga bambadde uniform tebagirina ne tubaleka nga bali mu kilaasi kyekisingira ddala obukulu essomero ne litwaniriza ne litukkiriza mu mbeera yaffe gye twalimu
abakulu abana abajjanga enviiri zitulanga bwe zaagala ennyambala buli kimu nga bwe kyali I think ndowooza mujjukira story nga bwe yali essomero ne litwaniriza n'abaana ne batukkiririzaamu ono namusanga akutta akaveera nga ye agenda kukuba bulooka ze noono nga nekyaliko baali nabo nga bakkiridde ne tubakyusa obwongo mu ssaawa eyo n'abantu beebaza nti twabakyusa obwongo mu ssaawa eyo tukatugenda ku ssomero ne bakkiriza ne tujja ku ssomero wano ku JB nga w'oliraba ne tutandika okubate nga tubatwala ku ssomero ne tusasulayo kasukulu school fees akaali katusabiddwa mu kaseera ako mukulu Amos, mukulu Joero, mukulu Oka bangi abagezaako okubate abatuyamba mu kaseera ako okusobola okubate nga bakulu wano bajja ku ssomero kyekyo ekyaliwo Steven obulamu obwo bwakyuka coach Yona. Obulamu obwo bwakyuka kyenkana ki ng'okomye okusomera? Kinene. Njagala ontwale ku lunaku lwe twakuleka wano. Lwali lutya? Lwali lulungi nnyo era nawulira essanyu. Steven. Obulamu obwo bwakyuka kyenkana ki era olunaku lwe twakuleka wano eno wawulira otya? Nze obulamu bwange bwakyuka lwa nsonga ekiruubirwa kyange kyali kya kugenda ku ssomero era natuuka ku ssomero nze neebaza bwebaza omukulu yatuyamba ne tutuuka ku ssomero era ssaawa zino tusoma kale bano ne bagenda mu bibuuzo ensi erindiridde ani yasemba ani yagezaako okusingako ku munne kubanga mwali mutukakasa nti ekigenda okubeera ku kitabaawo kika ku pepa wali wakumeka Sebuganda nze ne ssebo tunasemba wandi tante anasemba siwulidde eyo wandi ssebo redi fo wasemba nasemba oluganda lwolwo wali weekakasa obulungi lwali lutyawo tenaliyo Walusanga. Wali olw'ensonga batugamba nti gwe mu Luganda wano oli muka. Salusanga yo. N'osembera. Sebo mukama wange wali wakumeka. Wange nali mu grade 4. Wali mu grade 4. Naye tewejjusa. Ekikulu mu byonna nti wadda ku ssomero ne mu feelinga nti kati muli ku ssomero. So eno tamu mwatandikirawo mangu. Mukomyewo kye mwali mutusaba olunaku lwe twasemba obeera wano nammwe mwatugamba mwagala baga n'engatto ne stocks n'omusipi byonna waliwo atabirina ku mwenna mu bifo kati tugenda kulondako baga zi buli omu alondeko gy'ayagala ogendagenda neno kati mulimu kino ki ne seeti omuwadde kati kye mubanja tubanja nja yunifoomu endala sebu fansipa bagambye obeere mukyafu ekiyunifoomu kyogenda kukola taamu emulukayookayo giveeko waliwo eri endala gye batugamba endala gye babagamba batugambye madamu atugambye eri teri kompaluzankyeyagalire musooke mumanye ennaku yammwe baganda bange ekitegeera so bwe twasomeranga bazadde baffe si be baalina ennyo naye baatugambanga genda omanye ki kati sooka omanye ennaku yo yonja akukoolinawo ebirala bikole ki ekisookera ddala wano we muli babatwalanga abatalina kyemusobola kugattako era nkyo nkibagamba just njagala mukkiririzeemu njagala mubeere abo be tunasanga enkeera nga mufuusa abantu abuvunaanyizibwa wali omumanyi wali omumanyi sebo njagala tubeere ab'omukwano nziremu mbasange next time nga muli abantu ab'enjawulo mwenyumirize mulino essomero twali tujja eno mwatugamba singa mubeera kulino essomero ebisigadde bijja kuba nga bikola ki bibanguyira kati musooke mumanyi ennaku yammwe mukwataganye ebitabo omuntu wakubuuza nti kati kusaawa zino okuba wakomawo ewaka noddamu okusoma bitambula bitya nze bintambulira bulungi bulungi era si bulungi nnyo naye nze era wendi weewo woli weewo eno tamu tu expectinga biki byowe expectinga okukola ku ssomero kati okuva kati
kati science oyo naye mu mchali bulungi kuba kati yago tugenda mu mugenda mu beginning ate nze mafine ingi ugambye ogenda Kwesimbawo nja Kwesimbawo sio kwa kube campaign yao kyogenda kukola kusomeka ogenda Kwesimbawo kuti kwa police prefect atunula mu camera ti yemo ti amotya aina kwera bold aha ogenda Kwesimbawo kuwachi kwa police namba chifo sebu chifo tunula wano wole naba mubbi wakalulu nga tunula mu camera tunula wano aha nda Kwesimbawo tunula wano otugambi kyogenda Kwesimbawo Kwesimbawo kwa police andi wachi chifo chi chifo Oh, get up, was sent to the prefect. That's monitor. Oh, get up, class monitor. I think. Then the question, Bonga. The summary, no, the Kulakulani. Oh, get up, question, Bowie. The younger, the poor. That's Chifo Chi, Chogin. What prefect? Auntie Chifo Chi. Eddie Boy. Eddie Boy. Several to Sabi, the Wakalua, Muzum, Eddie Boy. Avant to the To gain a mass of paper, use it to put on it. To save it, to gain it. I want to vote me. Yes, sir. I want to. Eddie Boy. Yes. Put to work it up, we. To gain a mass. No, you have to call it at you, sir, Eddie Boy. You want to vote you. Nimo made mogiane amasi wanu muruzungu ati biganyize we bigamo. Yakudya. Bijja kudda. Bijana kudda. Sawa bakulu tubagaliza bisino biwanguzi. Ogera bela edimonita mulinya lya katoda na ogera bela ediboy. Oluzungu lujja kuongera lwe yongereko. Era baba wagire mugerye mu bendala. Taga lokwebaza amasi. Na tukoze obulungi obutagambi kapulitamu agezaako kubata ya contributing amungeri emu obendala yatwagala okwebaza omukyala amuyita Jennifer ali mu UK United Kingdom ono ye ambeerako buli kaseera abeera abatumidde yampadde ne 12 mbuza mweza pocket money nangamba nzibawe nyenda zibawa batuvaawo poti zirinawo tuzibakwasije ddala omuseera bira yangambye baweeyo 12 naweze yazisindise then nabagulira n'abacontributing naba yensawo engatto soksi na buli kimu n'omukyala amuyita Queen Nope ali mu Indonesia naye yamukwa aba bagezaako kubate nga bacontributinga ku kino kyetutuuseeko olwaleero ani atwalazi njagala nnyo yangambye ezo nazo ziba Baba wa bantu tuna Uganda. Hey, mama bagamba. Mwe Thank you, mommy. Thank you, auntie. I'm going to do with this money to repay my thing. All of I want. And another one. Kama akudize wodi tali ne bino bibabituwadde bali abantu babiri Nopu Queen ali mu Indonesia ne yani Jennifer ali mu UK bibabituwadde okusoka tatibatusa ko lwalero
sako ne Mr. Amosi na yayi no mulimu gwa manyi gwakoze era tuvano nga nga bundi elisoted tamya elisoted mungeri emobe nala so twagalobe baza mwenna bantu tusha abagoberera mpola mpola na mugeza ko kubatenga tumanya abulamu bwawe ne chiche bali spoka mu masaao ono yatugamba yagalabera mu namaji obundi ono yagabera mu namaji gwogenda bera pilot ono yem mama nga ati complain teyaga mwana akwate mundu mnamaje eh anti mnamaje agenda kukuuma cyagenda okola eh so pia byo banange twagala okubeba zamwe na tutekamo obwesigwa okutuwa obuyambi obwo okutuwa okulaba stories afeze tukola nemugeza ko kubatenga mufayo kuyamba kubana bani mama obugambo bumubiri bwogamba bwotugamba tukute bantu bagenda mu beginning of time ya tugenda mugenda musoma kirere Science. Mugenda mu? Science ne math to amaze. Kati muri mu ki? Tugenda mu mu magondi. Science. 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 Mugenda mu science. Yes. Kali mama avuga mu busemba tubati. Kaka ngwene kano pakuye. Zaneba za bwebaza. Nakusanyuka nakusimba byona bituseko. Kubasitizi ni iye amanyi musanyufu nya yagala nyo soma ya nsubi ze subi ya kuagala kusoma nange ntaddewo kulaba nga atukirira kiroto kye nge nyiga nyo kusinga ate netweba zabonna abali mu UK abali wa abasobodde okutubeererawo mpuliddeko erinnya lya mama wange obugave na makula tibeba linyo yebalire ddala okubeyamba kulika abazzi omuzzukulu No man, I no, ye bali did dala. Nabulion bananga sobola. Bantu on a budget, I get at that old Guyambi. Fenanga family, that mobile will bust to watch it, I get at that old Guyambi. No, you never know, Kakozi. Sambo. Talk what the home. Quatacom by Steven, Miss Sally. Then what did you have a lava galley look so much? Bobali Muklasi. Abalongo bali mu P5. Kwanza muri mu class kati. P5. P5. Bali bobali dayo. Enesu biri okubazayo. Enesu ubi. Ndi yayi yampanga panga nti apanga panga mbaddeyo. Kwanza wangabo mwezi nga kola sende mbeka. Taro. Mtuala abidi na hiwa kwa baluwala nyaba haba wala abadidi ndana katiba abadde balwadde ensonga lwaki tebannaba kuddayo kuweza afunise uza asasudde musawo kani ola time tugenda bali kamugende mu class musome bisigadde tugenda bisotinga wali kofisi so kuwatenga mutemuda mokwela likirira tamu era Steven mbeba sanyufu kati ndoza ogenda tuzo kusamwenda utambro jo kusome Tani, lakutu na nesi yanga Uganda, takumi na mpira haba mkumi. Tujia kudamu ye?